Maybe. Erinnya lya Yesu yebazibwe nga bulijjo, yebazibwe nga erinnya lya Yesu yebazibwe nga bulijjo. Abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale okujja. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa ansobozesezza okubanga nzize ate nammwe ne mubeerawo era ne mujja mu bungi bwe muti. Bw'otuuka sharinga video obeereko gw'oyita. Okusooka byonna njagala okubeebaza mwenna abali mu kusiiba n'okusaba Mukama abawa omukisa. Ekisibo si kyangu, saddaka eyo si nyangu okuwaayo. Waliwo be mbadde njoga nabo abalwadde nga babadde balwadde n'asawo n'agamba waakiri, waliwo abadde tasiibangako wabula n'anywa yigirasi y'amazzi emu naye n'asiiba. Waliwo agambye nze gwe gusoose okusiiba olwaleero. Mwebale nnyo okuwaayo saddaka eyo olw'eggwanga lyaffe. Nabagamba tulina okuwaayo saddaka, tulina okudabulinga saddaka. Museveni z'awaayo, awaayo saddaka nga bw'ayagadde mu bakatonda be. Naffe tuweeyo saddaka ewa Katonda waffe. Nzikiririza ddala nga Katonda waffe tajja kutuvaamu, Mukama tajja kutuleka. Mbebaza mwenna olwa saddaka eyo. Katonda omulungi ow'ekisa abawe omukisa. Nange temulaba bwe mpogosemba mu nnaku bbiri. Naku bili mpogo semba, limba denji no mtu mnene kwe guti gona gugwako. So kati, tetuina chakola, waluwa mutango kwe tuina okusasulira olwe gwanga lya fe. Na enzi kiliza Katonda omulungi ow'ekisa, tetuja kuvira awo. Jagalo beba zenyo, olw'okutambuza message ya jo, response, ne kati debate nene nyo, mukaboksi, simanyi video yo bwe yakoze. Na ye responsi ya ukanye nyo kufidi yeziise. Waluwa mtu angambi ya kajida mwe mirundi ye na. Mwela ya kajida mwe mirundi ye satu. Mwela ya kajida mwe mirundi ye meka. So njagala kweba za Katonda omulungi ow'ekisa. Olwo kubanga ayogedde na mwokuita mu video yeggulo. Abantu bangi bali ku mabbali g'emigga e Babylon. Nga baba kako okuyimba ennyimba ez'essanyu. Waliwo bakasaba ebusoga. Gira kula boti, abebusoga baganye. Niba nanga abantu bebusoga bayine mputu. Abasoga muli bantu babi. Jeno yaza kula boti nga yekubira jambo. Abantu babadde baze kulaba ku kyenena, niba nanga atabe busoga namwe muleke. Baze ne balaba kyenena na kula boti jeno. Se baruba. Bagamba be. Naleto omuyimbi. Kula boti ayagala kula boti. Tewali. Na ye abasoga mweyongedde okubeera abantu abazibu. Muli bantu babi. Ne muli emmere ne mutambula ne mugenda. Abasoga muli bantu babi. Ekyo kyo tumaze okukikakasa. Tetwaga kuddamu ate kukifuna walala. Mwebale nnyo, mwebale ddala byonna bye mwakoze. Naye era ne Katonda abalaba. Mwebale nnyo, mwebale ddala fetwasiimye. Era message yatuuse ekiri eyo obwamu obuli eyo obumanyi. Aweleka nveewo. So njagala kwebaza Katonda olwa video eyo. Sawulo yagamba Mukama bwe yamuyita okumufuka kamafuta nga bamufuseeko amafuta wa Samweri. Yagamba inze ava mu kika ekinafu ne mu kika efamire yaffe yesembayo okuba enjavu. Yannyonnyolanga olunyiriri akasolya biki ng'ewaabwe bo be basemba ku layini. N'agamba naye nzaani Mukama gw'aggyeeyo. Nange nja kwogera statement eyo kubanga ne Dawudi naye Mukama yamuggyeeyo gye yali tamanyiddwa. Ne ngamba ewaffe kitange David Katongole jjajjange Kanyihamba lwakakambe yeebase emawokota bunjako muzzukulu wa Kagunga Empororo. Muzzukulu wa olumba ngezaako okutambula ng'omugundi nkomawo kanyonyi gomba. Wulira, waffe mu nnyumba ye waffe fetuse, mu kika ki waffe fetusembayo okuba abanafu, fetusembayo okuba abaavu, fetusembayo okuba abanyoomebwa. Naye nange ngenda kwebaza Katonda nti Mukama waakiri yandeese n'enjogera y'ekigambo kimu ne bwe luba olwo olunaku lumu.
ni wabawo omuntu akiwulira. Ekyo ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama. Kubanga ffe tetwasoma. Ffe baavu. Ffe babi. Kwegamba ffe byaffe. Museveni ffe byabba. Tata nalwana n'atasasulwa. Kwegamba ffe ugwe twali tulandiddeko yafande Katongole ntiwakiri akubye emmundu. Yagende Bama n'aviira yaawo. Yagenda mu nnyanja n'aviira yaawo. Nga tatobye. Ii naye Mukama. Ekitiibwa n'ettendo mbikuddiza Mukama. Nti waakiri. Tunaabala ekyo. Nayagala nnyo okuyingira amagye ne poliisi mpeereza eggwanga Uganda. Naye mpulira nga wano wamala sijja biyingira. Si kati nja birowoozaako eri mu Uganda empya. Now, tuyina politics, security alerts zibaddewo naye nzirese. Nzirese olw'ebintu ebitali bimu. Naye abantu b'enguru. Abantu b'enguru kansoke mbabuulireko kino. Bwe mulaba projekiti ze babaleetera ez'okulima. Ebintu ebivaamu juice, temutawaana okubirima. Bagenda kubaleetera projekiti w'okulima fene, fene avudde Korea. Babaleetera projekiti y'okulima fene, fene agenda kuva Korea, nga fene wambala nnyo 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 nnyo. Waliwo okulima emiyembe, babakolere ebyuma bya juice waggulu eyo. Temutawaana. Fene gwe babaleetedde ensigo za fene ze baagala zirimu ekirungo ekigenda okukola nuclear. Baagala kukola nuclear plant eyewammwe eyo waggulu. Kibabuulidde bukyali. Bye bimu ku bibadde mu security alerts naye nzireseeyo olw'ensonga zange ezitali zimu zijja kutaataaganya obubaka bwange bwe ngenda okubuulira leero. Then katuyite mu bubaka buno security alerts nja kuzireeta. Kuba tubabuleetera security alerts ne mulowooza nti nno tusaaga. Nabagamba Muhoozi agenda kukyalira obwakabaka bwonna okwetoloola Uganda. Naye buli bwakabaka bwanaalinnyamu ekigere mujja kuba muwedde. Jjo mwamulabye Musoga Bugembe. Mwamulabye Bugembe. Ng'ali ne RDC. Waliwo Musoga gwe njogedde naye ne mugamba yii ow'ekitiibwa baaba nadyope baaba atuliddemu olukwenda ngamba ono RDC wa Museveni. Ekyo sinze nkyogedde abasoga. Mundeke sinze nkyogedde Musoga yenya kyogedde. Yangambye oyo RDC tetumubalaffe. Kati simanyi oba kabaka we Busoga RDC I don't know. Omwana mwamulabye buli bwakabaka yabutegekedde ente 2,000. Buli bwakabaka mu Buganda yabutegekedde ente 12,000 mu 5 n'ebirabo ebirala. Buganda mutabani wa Museveni bwayingira mu lubiri ne mumwaniriza. Tugenda kuddamu twabye olumbe lw'obote tutekeka akena. Embwa tetukyagibala. Ate tugenda ddwabiza waliwe mwalwabiza ne muteekako embwa. Mwalwabiza ku lubiri. Ku lubiri lwe mwayabiza olumbe lwa mwe bajjajjaffe mu mwabikola. Mwe mwagugulana ne obote ne mutugamba mubi. Bwe yafa ne mumusikisa embwa. We mwayimirira nga musikise nga muteekako embwa okusikira obote. Tugenda kuleeta akena. Tusikiza akena. Tumusikiza obote mu butuufu. Obote tumusenyiwe ebibi. Mutabani wa Museveni ageza ayingire Mmengo. Mutabani wa Museveni ageza ayingire Mmengo. Tugenda tuziikule obote tumwezikire. Abajjwa tugenda kweziikira obote tumujeke ebibamba byonna, tumujeke amawe mukirano, tumuzike mu bitiibwa, tukwata akena, tusikiza akena, tumusumike. Mutabani wa Museveni agezali nye Mmengo. Agezali nye Mmengo. Fetu sirise. Mutabani wa Museveni agezali nye Mmengo. Anti mwaniriza yaniriza buli kiramu. Tugenda waliwe mwasikisa embwa olulumbe tugenda dusa zaamu. Kubange obuyinza abajjwa fetu bulina. Tusobola n'okukusala y'omuntu eyewanikidde waggulu kumu eyeetuze. Fetu manyi. Chemistry amuwanula yo. Wamoza tunayogera birungi byerere wano twaze kwogereza. Now, obubaka bw'olwaleero, olwaleero tugenda kusoma. Embeera eri e Uganda, abantu bangi, emitima gikyennyise, waliwo bye batalaba, bye twagala, babirabe, bwe babanga tebabiraba. Abadde abiraba naawe obitegeere. Kubanga waliwo obuntuntu bungi obusiikiriza okubugulaza abantu. Kati twagala tubajjireyo kiri ekiri munda.
ogenda kuandika kitabo cha Exodus. Nzize ye wali mu kitabo cha Exodus okuvesura 10 olunyiri olwabiri mu 8 no olwabiri mu 9. Aha. Then ogende ne mu Luka 19. Luk 19 verse 39 and 40. Ebya wandikibibira bwe binaba bitwekonyeko tujabbi jao. Abantu bangi baweddemu essuubi balowooza mbu Museveni mukambwe nnyo. Mbu era kakati eggwanga agenda ddimalawo. Omutwe gw'olwaleero gugamba bwe guti. Farawo yasinga kubeera mukambwe mu nnaku ze ezisembayo. Farawo. Ennaku za Farawo ezaali zisembayo. Yali mukambwe nga tasalikako musale. Bible&politics. Kati bw'olaba nga n'ono yeekambuwaza ng'omanya olwaleero awo we tugenda okusoma ekitabo tugambye okuva essuula 10 olunyiriro olwabiri mu 8 n'olwabiri mu 9 ne Luka 19 asatu mu 9 8. Naye nga sinagenda mu kigambo kya Katonda, bingi nnyo ebiriwo aba UPDF mbaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja, bingi nnyo ebiri mu UPDF wali akasiriikiriro, ba IOs manyi ba intelligence support biki biki ebyo, baba wadde omulimu gwa kunoonyereza kuba officers bonna okumanya information yitawa. Ekimu ku kyakwasa Katumba Wamala, mbu Katumba Wamala ye yatuwanga information. Ne bamuchunya musajja watu omusajja gutwala bulanganga atuyita bakakwerege yabagambe bane mu nzite ne ababana simanyi nanga bana mbatia kati bagambe ba IOs bagambye tewali yo junior officer Museveni yagambye tewali yo bano bakakwerege bano tebalina magezi gawayo information naba wa madara dara wagulu abo banonyerezeko kati buli muntu alina ranka atya munne buli alina ranka atya munne. Nabagamba omuntu ampa information ye ara of fulani fulani. Sambo babulia kakati chomugamba temumumanyi. Eye namba temujimanyi. Ara of fulani fulani mumubuze. Mwageze kuta wawazalendo. Ulira, babagambye munonyereze ani information ye itawa. Bagambye ba IOs we bataleta muntu awayo information. Bawedde. Katine ba IOs emitima jiwa kubira mumitwe. Zendi wanonsirise. Mugende mwacholi pi mwe abantu beyo waguru beba bieko endogoyi engamia ente mugende mwacholi pi waguru wali ebisoro bya mwe na bilie mugende munkambi je bayita acholi pi ye wali ebintu bya mwe wali endogoyi wali engamia wali embarasi wali buli kimuche wali oluuziza ko ebintu byonna byo baba bako bilie mbabulite naha njagala nzije wo bu politics obutono tono obuliwo wano bwe mara ngende mu kigambo kya Katonda ng'obudde bukyali kubanga tuli mu kusiba n'okusaba ekigambo kya Katonda kirina okuba okutwala pati ennene. Njagala tusigaze yeddakiika ezisaba gwe wamu nange tufune obudde obusaba tulabe tukkiriza Katonda nga Mukama ajja kutuddamu. Mukama tasobola tulika mwekamba buulire tuli bawanguzi n'okukirawo mwe abasomye ekyawandikibwa kiri echa basekabaka ekisoke sura 2 echa Ben Kadadi nga alumba Akabu alumba kabaka wa Isirayiri no bwa kabaka 3 mu 2 ne bwero bwa kabaka 3 mu 3 balumba Isirayiri mu ngeri zonna ne bagamba tuba tudde yonge njuba egudde Katonda wabwe alwana enjuba nge njuba yaka Katonda wabwe enjuba bwagwa tusobola bakuba ne babasala ke kirunge njuba egudde Isirayiri ne bakuba ne bakomaloga Katonda wabwe akola kiro Katonda wabwe kiro tubalumbe nge njuba tena vayo tubalumbe ne baba kuba ne bagamba tubalumbe mutuntu tubalumbe mutuntu kuba abera akoye ne baba kuba ne bagamba tubalumbe ku rusozi tubatege mu kiko ne baba bila mu kiko bulo bajja Israeli yu yakola bweti ya masteringa mulabe wonna wajira oba kiro ba misana kumukuba kati Museveni byatukola agamba kakati balese ya wogubozi bozi era ekibiina kibalama kitute yabulide ne European Union kakati European Union bwe mwali kyagulanye bwe era kitwala mwabulira European Union
Why now European Union? Kakati na awe nao bituwala. Bakulimba. Fetu wangula. Ezo zona bachusa bato gundi. Bato lines. Walutalo lwerumu. We are in the same war but on different battles. Yes, battle ndala. Waluwa battle eye bukarabi. Waluwa battle eye katonga. Waluwa battle eye semuto kapeka. Waluwa battle kugamba battle zichuka nengo lutalo lwerumu. Duona duari lwachinana mumukaga battle ze zichuka. Wachitegede. Kakati abeni UPM ntima jiba kubira mu mitwe banange bagambye ekibiina bakitutte press conference bwe bali bakimuwa ku press conference ba mbuza bakimuwa ku press conference bakimuwa ku TV olaba kyagaana rulinga muri mu CDF ne mundu kibaramane bamukuma ne bamujjamu enjala ekibiina kya lemere magere. Kakati chigende kati, au wona bazanyira kumutima guo, tiyo gambe, iya, tekati NUP jemba dendo oza, nti NUP ya feba nanga, ate bajituti, nga bajitu wala wa. Ate kambabuli, NUP siye kola fe, NUP siye kola change, fabagala change fe tukola NUP. Obo chitegede, guwa ulira, tubade muomoro, nga DP, teina yo candidate. Kati orwale robo batu wala NUP, netuda mu DP tuyinzo genda mu kalulu akaddako nga NUP teyina wo candidate nga DP yina candidate kubanga kyagulanyi ye president general wa DP okitegedde omuntu abera nebintu bibiri omuntu asindike ekigali abera ayina ekigali nga ayina nenziga naye bwatuuke waka ekigali akiteeka unajja mu enziga najiingiza mu nyumba enziga kyekikulu enziga ye wirubaro. Hey, name Munange. Munange passed Chibina Bachitu Tibachituari. Museveni Yajira Komichikosi Marumu. Najira mu Muani. UPM. Na to Fugira Mwena Remu. Katova to Fugira Muchi. Katia to Fugira Mue Fudisi. Hey, Eria Motokayare to two Sako Waliwa Babiakama. Bajituari. Na Yako Yagara Kungamba. Gwe, Oyagara Kungamba. Bobo in your motoko kuvu wama. No jamu pake Kampala nge motoka ya bulaka bwobodaye bwama ero linda ya bulaka ekuzeyo yekuzayo bekitwali ekibiina bekitwali baba kitwala fe kibiina mu kibiina hehe ne mu musaga temula banga NRM evunze ne tumala tuchencha chagula nyina mara enziga ne tukwate enziga eno ne tujisiba ku NRM oyinza okulaba NRM bweli akalunga tewali wona musirikale nomu aliwo ku polling station kakati atecho tuchidebatinge ko muchimanyi bulunje ekibiina kyatula press conference gwani delegates conference ne balonda ba leaders mbu ate kibalama yayise nga kibalama baamubuuza okyayagala obukulu wano nti nze sikyayina gagobambaata bana balinzi bato ekizungirizi kirala kakati atenze nze mundeke mbereno nyumiruwa mpira nze ndi mchirasha bigambo bi CDF na mchima na mu be migo na mwane bia nanywa kubia nga weba mkuba omanyaya galo mwengo yomusajja kibalama neba be migo neba mwa bia ekibiina chale merika mucha ekibiina china judgment nera mwaga nzije wano to discussing ekibiina NUP bajituwali. Heni upiwa jituwale. Nemu wa nangi. Wali wabali wabali. Eni yu. Gwani. UPM tunajipe. Tunajipenda. Eni. Ani. Bajitani. Echecha Museveni. Bajipenda. Yatuka. Yajira muwe na remu. Na yenga uri bali ba imba simanyi NUP simanyi UPM. UPM tunajipenda. Teyaweta wali mukona, teyatuka na buwama. Buyave mbarara buwetu, teyatuka buwama. Atukala katide mubivina bibiri FDC na NRM. Simu atukala katide. Chikosi marumu ya kome eri mutukula. Amini ya mba, ya eri mutukula. Chikosi marumu yone dayu. Hey, wenu osaga.
Eni yupiwa mujitwala mujitwali. Atete mwina mujitwala. Simu mwina certificate yayo. Simu mwina. Ebyo byonna batulumba mu different time. Time uzi. Nti atugenda kaungezi wano. Tugenda kaungezi. Bakulimba mumutunulire mulabe. Uwona waita. Oba twebase tuzukuka tukuba. Oba tuli kuchamisana tukisula okukuba. Uwona waita tukuba mukube. Ekyo sikimaze. Mengo naba maze mwe mengo mugeze bugeza mukyaze mutabani wa Museveni. Hey, katikiro njagalo kyaze mutabani wa Museveni mengo tujja ku rubiri nakena tufumbe mmere awo ku kabaka njagala road we wagenda okubera olumbe lwobote tusekizake na mu mirembe tugende mu akokoro tuzike obote mubitibwa obote taina musango. Ye kibala mali ludda wa simu maze. Busoga na mubagambye da namwe mwamulabye. So BanaUganda mugenda ne mutya ebintu waliwo ebintu bye mutya mbusimanyi. Mwe mulemeddwa okutunuulira damage gye mukoze ku Museveni. Wabula mwagala okutunuulira damage Museveni gy'abakozeeko. Lwaki mwe temulaba ku damage gye mumukoze? Olwaleero ne bw'oba ogenda kukola ka birthday tokakola watali magye. Buli nkugambye bwewabaawo edda twasamanga emipiira. Afaani Katongole family. Uyo musajja yali alina abaana yali alina timu y'omupiira pulasi nga ne balizaavu tusobola okukwata ekyaluno bagolu 3-0. Naye nga musobola okugenda ne muwakanya emipiira kyalo ku kyalo ku kyalo naye olwaliro ne bwe muba n'omupiira gwa famire wateekwa okubeera w'emmundu waakiri mukaaga. Ekyo kitegeeza ki? Kuffe naani asinga okutya munne? Ekyo mwe temukiraba? Okugamba obugambi nti wagundi waliyo endongo. Waliyo pati. Mwabulide chairman. Chiyamani ulumugamba kagamba, osi bwana amanya, osi wamutegezeza, osi ngateka wawe mundu nya. Na yecho Museveni agenda chimalako banga chi. Agenda chiri kiliza banga chi echo. Echo mumanyi chichiko chiva, mwecho wachite muchivara. Wali wabe mitiana baba de, wa, mitiana mubenda wabade obe mipiro, jamasazo, jachi, javicheo, javika. Mundu ezabade wali ozimanyi. Abasirikale ababadde waliwo bamanyi. Abaleya. Kumpi omupiira gwonna gwabaddeko basirikale leya. Leya. Bayogera ki? Habo bogedde ki? Bagamye mbuno ki? Naye mwe ebyo mwe lwaki temubibala? Mwe mulowooza agamagye okuteeyenga bwe gati ne gabeera bwe gati. Olwo Museveni abeera tatya. Museveni tagenda kuddayo kutula. Museveni tagenda kuddayo kwebaka. Naye mwe nno musaaga. Namwe. Mubuseko kumaso kubyabakoze namwe mutunuleko kubye mumukoze. Waliwo lwe nalaba waludi life nga engo empologoma erwana negundi erwana nembogo nezikubagana zonna nezikowa ono neyebaka wano nuno neyebaka wali nga buli omwajja wati. Naye nga embogo mulekola mu bweti ne gundi ne yenyamula. Ne yokutuusa embogo yagamba negamba ne bannange nedda kanfwe bufwi. Kanfwe. Ne yeegira nekulukunya nekondu ne mufumite gundi okutuusa engolo yakiza ne gamba. Awo. Nefwa. Naye bwe muba mwenna lwaki mwe temwongera mwawo kajiya kamu. Ekikoze obubi. Museveni obudde abumalidde kummwe mwe mumala ekiseera ne mumugyako ebirowoozo ne mubitwalako enna mugongo. Banne neyogedde ekintu kyenna mugongo mbu tekirina makulu. Abakatuli ki kyebankola n'abaprotestanti kyebankola nzizeemu binnyonnyola bito. Sagambye nti namugongo talina makulu. Namugongo alina amakulu. Naye mu kiseera ki nababuuziza emyaka ebiri egiwedde mubadde mugende enna mugongo.
mubadde mugenda ah bwe kibanga kinene nnyo nga kikulu nnyo kikutwala muguru ekyo kikutwala muguru era butagenda na mugo kugamba ekitegeeza olwokuba tetwala magajire emyaka ebiri si tugenda genda muguru kike kyagana jiri emyaka ebiri crisis yaliwo mu gwanga kati crisis eri mu gwanga esinga eri ebaddewo kubanga eri yali created nga Museveni agikuriye tinze kuba sente tewaliwo covid ali ludawo imbo mtu kokola emikolo COVID-19 gutarani kwa magutu uko kutambula buli muntu ajane yerolera abebusoga beroledde ne bagamba bannaye omwana yakoze bwati jena uba benenga twalina ya domukono nogumu nchati abantu bebusoga sigenda kulinya busoga paka nga waitu amufumbira nkaka siza nga waitu amufumbira nkaka siza tebintu tebijja bela bwe ebityo si ebeni kubera ku TV kunda banga zenne kubira jambo zenne damu Nedda. Wakiri ndi mugamba nti nze. Nakoma okulinnya ebusoga nga nambula P7. Sidanga mukulinnya busoga. Hani gwe muswaza bwe mutyo. Big size ayogera. Vai. Baneki bakoze big size. Oyo yawedde. Oyo yawedde bannange. Naye abasoga omuko. Sebo mukono agenda asitama ku buko. Naye bannange abasoga mwebale BanaUganda mutwaleko obudde mutunule namwe ku damage ze mumukoze kambabulire mujjukira bonna bagamba nti oyo mwana akuumibwa muleyazi walabye security ye bweyimirira leya nabagamba bazimba leya bwe batinga bosala omucungwa bwoti mu makati bwoti sibusimba naye bwoti n'ogusalamu bwoti ojja kutunulira gundi sakoze ezigulimu nabagamba uyu mwana bwe batyo bwaba mukuma ninze bwe mba mwagala mutuukako era nja mutuukako wanudde nja mutuukako kuba byonna mbimanyi babalimba talina security yamu naye abebusoga bamulagiddeko bwereere so bwe tujja ne tuba wa security alerts tuba tukitegeeza ze tuba wadde obwakabaka bonna obw'omu Uganda buli under attack era oyo mwana bwe yali atandika okwepima ng'atandika okwepima apima bwati yatandikira mu bwakabaka bwa Buganda mu biseera nga wabadde walina okubeerawo emisinde gya Ssaabasajja Kabaka n'ogitabaawo omwana yategeka emisinde mbuye bamuddukira emisinde mu kifo kya Kabaka Naye bannange njagala omuntu ayaniriza omwana oyo emmengo. Omusajja owaffe Omuganda gwe bayita Nsambu yayogera ekigambo eki nga Buganda ekyalina Abaganda yayogera ekigambo eki nti empale Kabaka gy'ayambala njambala. Genda obuuze Nsambu gyali. Ekigambo kyabonyaabonya Nsambu ng'atambulira mu helicopter. Nali mwana muto naye mbijjukira ebyo ebintu mbijjukira. Hey, yabeerako simanyi minister waki, simanyi waki, bamufate ninzaawo, atambulira mu helicopter Nsambu agipakinze mu Masaka, Nsambu nafuka, Nsambu. Yagamba no, Kabaka empale gy'ayambala nange njambala. Ekigambo kyokka Nsambu kye yayogera. Akasajja bakayita Nsubu gabirekerawo bannange amumule mirembe kubanga yatuwa omumbejja bannange gunsinze tatawo omumbejja bannange munsonyiwe naye ebiseera ebyo yali nga tannaba kubeera tannayingira wano nga akyali kakwerege nga yenna ali awo bwati agwana teekako cupa n'abaka ekigambo nagamba bannamasaka mwawulidde Nsambu nga bwe yagambye nti no asobola okwambala empale ya Kabaka. Mumanyi okwambala empale ya nnyinimu kye kitegeeza. Nsambu teyaddayo kulya kalulu yadde okukuuma oluzzi. Nsambu teyaddayo yadde okutegeka omukolo okubeera kyamaani w'okwanjula. Nga ne babatuula ne bagamba nga alina ssente naye nga tewali ayinza kumukwasa nti gwe kyamaani w'okwanjula kwange never. Nsambu watu buyafua eche chigambo chichata Nsambu. Katibu wabanga Nsambu wafe tuwa mubonereza. Njagala omwana oyo yadduka emisinde mukifo kyemisinde gya Kabaka. Mumwanirize mmengu. Chetuna alakole chenka nankana. Tugenda kusumika akena.
tugenda kusumika akena kati mwe mumanyi kubanga nchimanyi bulungi nti enteseganya wezili ezimuleta mu lubiri nchimanyi tuchimanyi bulungi enteseganya za mwe ezimu inzirira Buganda binjocha olumu ngano byogera nchimanyi nti wali wente ekateka ezo ku mulabengerije mu muyingiza mu lubiri semanya aleso oluwalo aleso oluwalo alulete alulete bwaluleta ku lwokuna ennyimbe bazabya lwa mukaga oba kusande tujja dwa ya ku lwomukaga tulusasanye kusande ku mande tugende mu akokoro Buganda mutegere nti namwe kati tubavuddemu BanaUganda abasoga bakitegedde nti oli kabaka ate si waabwe abomu ati oli bagambye bwe bati ono omwana gwe balayizza wano mbuno yalidde akalulu oyo si waffe be bamulese ne bamutusibako oyo si waffe kakati abebusoga bategedde nti ono kabaka gwe baleeta zenkayana ziri nnyingi gundi ye kabaka gundi ye kabaka gundi ye kabaka gundi ye kabaka ye Museveni n'alonda abantu batandise kitegeera mwe bakalicho leaders mwe bakabaka baffe you are going to suffer mbabuulira mugano okuyimirira n'abantu yene sawa muyimire kusaidi y'abantu oba mugende tumanye nti kati tusigadde feka waliwo ono omwana batulaga omwana ku mawulire mwana wa myaka 7 alabirira banne kiki mama yanoba tata yadduka mwana wa myaka 7 alabirira banne temwamulaba katunoonyeeyo mukulu waffe wa myaka 7 atulabirire ekyalo kinamukwatira kwatirako kubanga mama yanoba tata yadduka abaana webali era abaana webali tujja kubeerawo naye bwe tumalanga okukula ne tukwate kkunje tetwagala muntu akomawo mwana wange olwekyalo kimaze okuweerera osomye oleesa omusajja uyu mwana wange nze taata bannange oyagala kujja makerere gamba omwana afunye doctorate mu mateeka kakati awo ebyobulamu biteredde nedda ogenda kuswala kibalama nupu namumaze kibalama ne nupu bosi baddamu njagala genda mu kigambo kya Katonda kinjagala okusigaza obuddo obungi sawa namba tugenda kubeera mu kigambo kya Katonda ako ka politics tekamaze mwene emitima gibe wanise lwa kibiina twajira mu motoka ya bulaka tusobola okuddirayo mu luuli tusobola okuddirayo mu sahara tusobola okuddirayo mu basi anayi namwe mukama Katonda wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo nkwebazizo olwo lunaku lwaleero mukama tata tuze wano okuyiga okuva mu kigambo kyo nkusaba mukama amagezi agange gaveewo ekyo kyonna kyoyagala okugenda eri batabani bo ne bawalabo mukama leka kiyite ku lulimi lwange kigende gye bali mu linnya lya Yesu leka wano mukama waleme okuvaawo omuntu addayo nga bwe yazze naye buli omu addeyo nga alina kyafunye mu linnya lya Yesu yogera eri abatukuvu bo bano mukama kubanga bali mu kaseera akazibu nga baagalayo ekigambo kibayise we batubidde mu linnya lya Yesu nzikiriza mukama nti w'oli okwogera eri emitima gyaffe mu Kristo Yesu mwana wa Katonda enza binatusabye. Amina. Now, mukama waffe yebazibwe nnyo. Tutandise ekigambo kya Katonda. Omutwe gw'obubaka gw'olwaleero gugambe bwe guti. Falaawo we yasingira mu biseera bye ebisembayo yali mukambwe nnyo. Era n'ebigambo bye yayogeranga byali bisagwa nga bwe mubiwulira. Kati bw'oddamu okuwulira ebigambo ebikambwe ebiva mu Falaawo w'omulembe guno todduka beerawo kubanga Falaawo buli lwe yalinnyisanga eddoboozi nga ne Moses alinnyisa eddoboozi kati mmwe kye muva muwulira nga mulumwa Falaawo bw'aboggola mmwe temwagala muddamu Falaawo bw'aboggola mulowooza kati olwo kiwedde nedda osaana kubeera bubeezi kubanga ensonga lwaki tulina Bayibuli bali we batereza tunywereze waawo we bagwa tukole kitingewo kati fu omulembe ogwaffe judgment yaffe ejja kuba nnyangu judgment yaffe ejja kuba nnyangu kubanga tuyina kwe tulabira byonna we balemererwa ne we bayita kati eyo judgment nnyangu kati biri ebyabali ebyaba pioneers abo bebamanya ebizibu byabwe ne Katonda waabwe kubanga bebaali basoose tebalina we babisoma tewali we kyali kibadde
president etandikira ku bo. Kati ffe tuyina we tusobola okugolola ky'ova olaba bw'otuukanga mu mbeera yonna okujjako weebanganga teri mu Bayibuli. Bw'otuukanga mu mbeera nga teri mu Bayibuli, kola ky'osobola, kola ky'oyagala, naye ogendereranga nnyo. Oyinza okuba nga ggwe tomanyi waweeri. Toyina ky'ogenda kuyitamu nga mu Bayibuli tekiriimu. Kimbuulire. Kimbuulire. Gwe mbuulira nti kino tekyaliyo mu Bayibuli. Gwe mbuulira nti mu Bayibuli temuli gwe baalyako mmere. Gwe mbuulira nti mu Bayibuli temuliimu musajja gwe baaleepinga n'agaana. Gwe mbuulira nti mu Bayibuli temuliimu gwe beegomba n'agaana. Gwe mbuulira nti mu Bayibuli temuliimu yakola. Gwe ngamba nti kino ekintu kikutuuseko nga kisoose kutuuka ku gwe. Nze nve ku internet. Hey, nze nve ku internet. Kakati ogendereranga nnyo ng'okola decision. Gwe kikubulanga mu Bayibuli sooka onoonye, sooka obeeko kubira omusumba wo. Omubuze wa mapasta ene ensonga mu Bayibuli eri etya era bwe yabeerawo yakola etya. Va mu kugamba naye naawe ne bwewandibadde ggwe. Kubanga munaye ne bwewandibadde ggwe balinayo oli omukazi. Ekikazi kirungi. Omukazi muwanvu, omanyi mwagala abakazi abawanvu. Omukazi ayina essente. Ate kyeru nga wakirabyeko bw'oti. Ate kiddugavu Black Beauty ogimanyi. Kiri ekikazi ne bwewandibadde ggwe olimba. Gwe mba nga nze sandisobodde. Yusufu mu Bayibuli mwali nze ndeka. Nze nange nze mmanyi ebyange. Yusufu mu Bayibuli mwali. Ekyo bw'olituuka wali nga kyeweewolereza nga Mukama ayita. Yusufu, Yusufu, wama jangu ne mukapotifali jangu. Bakutere wano mukapotifali. Bakutere wano omukazi yakusuula odduke. Ugambe atatu bakino kiki bannange. Bakubuze kakati ono Yusufu ye yawangula ono. Kakati bw'olemererwa otya kuno kirira. Judgment zaffe zijja kuba nyangu. Judgment yaffe kubanga president siweziri. Munnange nze nali sina kyakola nga bansibye, nga bampayiriza, nga bansibye, nga sina kyakola. N'oyo naye waali. Mukama nze gwe baali bagenda okutta, nga bantadde mu misota, nga bantadde eyo wansi mu mpuku, nga waliyo emisota n'amasannyalaze, nze nange ne ngamba owange kanzikirize nga bayita Danieli nga bateeka wali empologoma. Danieli baamusuula mu bunnya bwa mpologoma nnaku mmeka tezirya. N'atuuka ne zikola ne bamubuuza okkiriza tukuggyeyo n'agaana. Mundeke zindye. Kati ffe tugenda kwewoleza naki? Hey! Wama gwe wulira katugende mu kigambo kya Katonda. Waliwo ebintu bye mutunuulira ne mulaba nga mutidde nnyo kubanga Museveni alabika ali nnyerevu. Mumuleke, mumuleke ali nnyerevu. Eyo gye ye, eyo gy'agenda waggulu nga yeerega ng'olukoba lwa jjita ku egyo emyaka gye lugenda okubalukira. Agenda kubaluka akameme, mwe mumulega akameme. Kye muba mukola temukkiriza okukakkana wansi wa Museveni. BanaUganda temuwulira. Abasoga bakoze ekintu Kuruani kyegamba. Kuruani egamba bweti. Gw'owa okukkiriza okutona okusembayo ekintu kikyawe. Ne bw'oba ozze n'obeerawo naye kirage nti n'okikyaye. Omwana tafunangako humiliation nga gye yafunye Busoga. Hey, bannange jeno temumulaba. Ne bagamba oba omuyimbi y'anaabakyamula. Hey, kola boti nyina abana omuyimbi abalala basambi ba mpira abalala bakubira bikonde nyina abana vayo. Hey, wakiri aina okukkiriza okutono nga gwe oli kulo degrees percentage kikyawe. Bagenze yo ne bamulaga obukyayo bwa highest order emmere yo ne bagirya ate munnanga akanyama akakyere yo ne bagirya ne bagenda. Hey, wakiri Kuruani egamba omukkiriza asembayo ku beesi wansi ekintu kikyawe. Wakiri mukole ekyo naye mwe BanaUganda tuteekwa okubeera redi nga Isirayiri bwe yali. Okimanyi nti Isirayiri bwe yabeera mu buddu baali baddu naye bagenda prosesi y'okutuuka okufuluma Egypt. Genda osome. Nga bayina abasirikale emitwalo esatu. Ekyo badde okimanyi. Nga basirikale era Bayibuli egamba nti ne basitula ejje ne lifuluma. Naye beetendeka batya okufunamu ejje? Kubanga era Bayibuli etulaga mu kuva essuula 17. Kubanga mu ssuula 14 baali wali nga bakulosinga gundi. Redi si. Naye mu ssuula ye 17
basi sinkana ngabali refidim basi sinkana naba marriage ngorede mu Israeli muri mwama je ngabali nane Yoswa ame komanda agendo basi sinkana okulwana nabo ye Musa ali nye kulusozi tute kwa kubera wero organized mu buli kintu bila ya government tuyambe government tuyambe government tuyambe kati ate mu kamba buli le kintu chemutamani Museveni afunye tutumu munsi yonna ku maziga gabana Uganda. Museveni abadde creating a problems mu Uganda. Bana Uganda ne mukaba naleta solution mu region yonna. Amaziga ne gabutikira Africa, part of Africa. Najanga solution atenga ye problem nafune tutumu all over the world. Kati okuyimirira kwa mwe kwe kusure tutumu ya Museveni. Chovora ba, akatono ke mukanga baddeko, is no more. Tacha asobola genda wantu. Is no more ye kulijengera awo, e wanyerere, nakoma wo, nagenda ke wakagame, nakoma wo, watu, tacha asobola. Chagulanyi nari nyonyi, nagenda hapa wa, Geneva, nakoma wo, nagenda wati, nakoma wo, nagenda wati, nagenda jindi, nagenda jindi, nagenda jindi. Museveni kati yafo kasinze kukumu kuba waka. Ekibiina kya kibalama. Hey, kubanga. Termination. Hey, termination. Termination. Hati, kakati hati, ba terminate nize gundi contract. Hey, kakati yada siya ajirina. Siya ajirina. Kubanga atoyo mwana, akolera Museveni. Hey, akolera Museveni. Shia, huyu mwana akolera Museveni. Tuna banga besije, yeye akolera hala antu. Chichi. Besije. Yela ambi alimu komera. Ono ye ali mwamurwano nyakaluru kwegambo no yakolera abantu agogo nagabozi bachusa batola inzi battlefields bazichusa na yenga woye no yemu bakulimba gwawulira tuina kubera focused kuchetwagala wonna mu 7 wabatuise Buli jaba gamba, ekibiina kya Museveni. Ye ya chimuwa. Ate kati bebogera. Akabina kabadde kamwe wanya baka tute. Kati ekitufu chechi kubiombi. Kubiombi chechi. Anika kati. NUP ye vade yamanyi ye yamanyi. Mau tumuwade. Kati mau ye president genoa NUP. Ifitutute DP. Kasatu genda mitiana. Kubanzi njagala bajeyo juisi bagala. Nyine ekintu kyenjagala obbalaga. Ekinsiwa. Mulabo ba NUP enesimbawo omubaka yenna emitiyana. Mbabulidde. Nga tuzze mu DP. NUP tejja kubana mubaka mitiyana. Bwobanga osaga naffe. Kubanga ffe tuyina enziga. Ekola wirubalo. Ffe tuyina enziga. Nkugambye teriyo muntu ayingiza kigali kyonna mu nyumba. Ekigali kisigala wali gwamanyi ebitite bina makuru ebibaute bina makuru bwakera nga babitute musawa emu aleta bulesi nyondo nayunga awe bibawo mukaga natuza kunziga nakirira mu wino nasindike ekigali naye bwe babbe yenziga kimwetagisa jitumya Nairobi ogomwezi mulamba tenna bakutuuka enziga eyo gye bayita wirubalo ulira Museveni abadde creating a problems mu Uganda ne mu region najja mwe bwe mukabe nnyo koni abasaze mimwa wowe ekyo nachi solvinga banange sabarwanyi banaye sabarwanyi Juma Olisi banaye Juma Olisi yitongwa omoto uli waka kwa Juma ye mwenyewe atataja omoyo ebyo nabya kulimba Museveni yabikuriyeti nganga nagamba nze sabarwanyi nze sabara nengo mubuzo rwanyi sani yeye nyini yeye tekayo atene yekuba najja nagamba oyo namumaze oyo namumaze chovola bakati boyita abana nti abange David Kayira abaita tugende munsi koga ayeye Museveni che yakole buseruka wano yakuba abayekera nabamalawo bali babe njagala ntandika abange ne David Kayira tulabo bana atukuba Mwe mumpe namba ya David Kayira. Mwenze mumpe David Kayira tuogeremu. Tutandika abafu abatufu. Tutekewa tubagambe mujitewa no muri gestaringe.
mutusange bo wati nebo wati ngabya alali tulaba ba Museveni anatukuba buli mundu jana aleta tajajiza yombabuye mbabuye kubanga fate tuli wali ewuwe munda mwetuli nkugambye twatisiza twatisizo wa wazalendo atenga siye ye kati ate babade na nyimbu bamuse information yesi ne tuleta ka batoro toni ne tubaleta Museveni agamba banaye kakati agambye ba IOs mugende mukole ku nsonge eyo bwe mugana mwe nange nda basala ke mitwe ba IOs bali wali mu nkambi bafefe tama wulire mu buli nkambi chokka batambula na abagatuwa abagatuwa tebe besiga inze kugambye buli mundu je bagenda okuleta teja kuddayo njagala mumpe namba ya David Kayira mulabe bwalai na notes kitaweze ya mulekera ngatekeza afande katongole tulabe. Hey, mwe Museveni abalimba Museveni taina chaali mu myaka eje kyenda. Museveni alichi. Njagala batu wo kidomulaze ne Museveni tukirengeze. Tukiyise mu Kampala. Asoko ki asoko kiteka wansi. Hey. Tukijegaba ku mwalo ku mazzi. Tukirete Kampala asoko ki umuza wansi. Wakirinja biko mutima. Wakili mfwe ngo mukazi afiride chali wajaranga afajindi tatuse na mugongo ebyo musobola biteka mu bidi ne mujja no afiride chali wajaranga zen na mugongo naye baba ito kwenura ato ruva government tuyambe batutetakali afwe mudeyo nga muve na mugongo nga mukoye baba sengule eh nga manyi mugamalide mu nga mugamalide mu lugendo lwe na mugongo bakosengule nga tayina na gasetule bigere bizimbye we biti bichazimbye na mugongo kirunda je kirunda ani koti ki ani koti beirifu akukasoke bwe lunga ne bigere bizimbye he temu kubasimu baba sengula kumataka agamanyi temugalina na yaga tambulo kujenda mugongo omwako guwedde bwe muta bwe mutala magamwafwa mwafwa mpaye moto kabiri zovuze olwokulamaga na mugongo emyaka esatu nti waliyo mukisa mungi nyonyonyo olwokulamaga buli lwolamaga ovuge motoka mpaye akagaali naye nebakusengula ne bajja nebakuba ne batema ebitooke agamanyi togayina agerwanako bwetwogera nga mugamba mbuno gano ge mazima ge mutagenda kusanga wantu walala mbabulira nabagamba agama kanisa baba taddemu nga bwe baleta ente ne bazi kubanga makanisa gawo gweddalu abatusumba be basoko gweddalu kubanga abatusumba sibe batufu okutusumba abatusumba siba sumba ba Museveni siba sumba ba Katonda basumba ba Museveni hey nkugambye omusajja oba ennaku zino baamukyusa ndi mukumunoonya Vika Genoa Mitalamaria veterani ayambala ebyambalo bye ndate najja ne kukituuti nga gundi yasoma dyo bwa gundi obwawule ewaffe Mitalamaria buwama vika wawo munnamaje abasajja bonna batamba nabawo awo abamagandula buli omu alina pisito oyo yabakulembedde okujja na mugongo muze kuno na mukisa wa Katonda okakasa baabi saabulula tebikyalina mukisa kyova ofiire ekyali wajjalanga ojja na mugongo hey. Kyova ofiire ekyali wajjala ng'ojja na mugongo baabi saabulula Museveni buli kintu yakisaabulula tekikyalina makulu buli kye yasanga nga bwe yasabula traditional gundi zonna n'asabulula academics n'asabulula buli kimu kyonna ebyenjigiriza ebyenfuna nga bwe yabisabulula ne spiritual gundi bwato bwe yagisabulula tebikyalina makulu kyovola banna bagamba luli zadedi senfuma omufu asinga jamado omulamu kwata obubaka jamada buyabulidde weekend ogende ku YouTube ogeyo obubaka bwa senfuma buyabulira 2009 ombulira ani agenda okuyogera nawe in present day life ombulire otegere nti senfuma omufu asinga jamada omulamu genda yo senfuma akubulire ku muntu w'omunda gwe yabulira mu 2009 ne jamada akuyitira omuliro kakira akwate encha sukari alinye tokuba simu yange anti muliro
Omuliro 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 Mwani neiba wagenda kudukana bwadukana ngo chimanya tintintino yabadde akuloga kubira mukame ngaleza amanyi gamba tina haleluya mulinya lya Yesu mulete wana ebimwe bye 10 nebiwe bwayo service ne gwango zeyo ngabwe waze bonne yabasabulula bali mukuwasa wabula abateera wembera nkugambye jamada ino mukazi omulala simumanyi mukajamada muogere mukajamada muogere weno musaga nange munkwate bulungi ulira abateera wembera okubalaga nti basumba ba amaanyi ya bujingo yagenze mu bako kozi nze ne bujingo twawasa jindi lero bannange mukamu nsasire lero bannange sisinkanye ne bujingo ku platform platform bako timu bako mukama ata ugampe dage kisajja ulira baba muletedde ne bamuletera abanyarwanda okuva ejindi na bechi sawe na gamba mudemu katonda yogedde nze nsinga era ne bagamba bujinga alumiza basumba banne bwajjuziza ani gacheka ani bichi akibye nakijuza obitegedde ezo zonna artificial katonda Bible egamba bweti Samson nafuluma ne yekunkumula nga bulijjo naye nga tamanyi nti mukama yamuvaako dda nga tamanyi nti omwoyo mutukuvu yamuvaako dda omwoyo mutukuvu yamuvaako nasigala nga wali Samson nasituka n'abakuba naye omulundi gumu Bible egamba nga bamaze omusalako enviiri yasituka nga bulijjo nga amanyi n'engeri gye yeetandikamu okwegugumula Bible egamba ne yekunkumula nga bulijjo nga tamanyi nti omwoyo mutukuvu yamuvaako dda waliwo abekunkumula nga bulijjo ayiweyiwe mana yanje tuzajaliwa weri ali naye ng'omwoyo omutukuvu yagenda Bayibuli bwegamba ye nasomye ekyawandiikibwa wulire ekyawandiikibwa esula 10 okuva olunyiriri olwabiri mu omunaana kuba eggulo twakomye ku lwabiri mu mwenda not so Uliro jotu wakumye kulwabiri mu mukaga abiri mu musanvu yes kati ndi kulwabiri mu omunana Farawo n'agamba nti va wendi wekuma oleme okulaba amaaso gange nate kubanga kubanga ku lunaku lw'oligalabiramu amaaso gange olifa Musa bagenda ne boogera nga Farawo amugambye kakati tukkaanye ogusembayo baani abagenda kakati mwe mugende mundekere nti namugamba nti tetuzirika tetukulekera yadde akanuulo katawusiwe twakomye Farawo n'anyiga namugamba nva mu maaso otambule ogende kubanga singa nkutunuulira bwe nti nekukyusiza eriiso n'oliraba kojja kufa ogenda kufa so togenda kulama owulira obusungu bwa Farawo Farawo alina bw'atuuka ne yeerega ebica ne yeerega ng'olukoba lwa jita mumuleke yeerege awulira n'eriiso lye eriiso obuuso lisobola okutta Musa naye mukama yeebazibwe ku lwa Musa wulira Musa bwe yamugamba Musa n'ayogera nti oyogedde bulungi siriraba nate maaso go oyogedde bulungi siriraba nate maaso go nange sigeegomba Ni lwaki mwe Museveni abatiisa mwenna ne mutya? Who is Museveni? He's a living thing. Museveni is a living thing. Akaba nze bwe mulala nga akeke jana mu buliri okuzukuka azukukira essaawa mukaaga. Nze yeri akwagala. Wacha mina kuja. Nze tomunimba na Museveni wamwe babalimba. Babaletera Museveni gwe bamaze okuba ebiyiso. Namubu ya nemugamba Museveni wachusiza kapeti kuona wila tosere la nogwa. Aina kapeti ya inenja endona ziringeza basi. Hey, kapeti bwajirinya kubu hati nemu kwa tevi gere. Siku luanga asere la jagamba. Kwe gambo mwana nemu chiga atu kama. Linda wendi kusanga ngotade echovu mumutwe. Tosobola kulaba sabuni abalagala mu sabuni yambalagala nga ndi muto ayayayayayayay sabuni wona sabuni wona kuzino yawachi ne kando
Eje misubawa omusubawa nga gukuyika ku lugalo n'okubinduru sawa namba olugalo ne luzimba weruti ni misubawa jaka kati gukuzirako muwama mumanyi kando ne kuyika ko notajibulira ndo kulaba ngo lugalo lukalwa nogamba kando yanjo yanjise ku lugalo ne yero lingo yizo kulekana ya jiji kando wawe ne bakutasa ku kando nga kande yocha sabuni na kugenda mumaso oyiza no butalima mama sigenda kulima sabuni yangenze muliso lizimbe no kuzimba ne sabuni wina kuzino obe bintu bya neba nayi museveni oli mubi ne sabuni no mumala muobuka atengo musera nnyo wulira Farawo atisa gamba bwati Musa anva mumaso kubanga sagala kutunuye bwen kutunuye jana kufa bwen kuchusiza amaso jana kufa ekyo kirabanga ekyo kusaga owulira amanyi ge baba balina barowoza nti neri isoryo obuso lisobola kutta aba yagala awodduke bamugambe mama bwochogedde Musa atomedde ekisenge ambulance ye mujewu Musa yamala kumubulira kyaddamu kumubwe yamugamba nkubulidde nange segomba kutunula mu masogo nange bwotunula mugango ja kufua hey naye lwaki mwe Museveni abatiisa alejindi mwenna abajewo Museveni tuyambe banaye Museveni tuyambe ani abajewo haa ebyalo byonna abijewo kakati ndaba byeka abebbanda wali ku bipipa mbuna abebbanda bonna wansi amayumba kanana gonna bagasendewo wabula batandikiddewo kansala waffe ye yatufera kakati batugamba bagenda kutuwaloni kakati batugamba bagenda kutuzimbira kalina naye mwe mwina amagezi mbu omuntu omwetaka mbuno akuzimbira kuwe simanyi ground floor second floor yade ku rooftop kaba batwale mukifecho kuyimira ne mugamba wano waffe mutandikiddewo government tuyambe muvewo Museveni yegulidde ekitiibwa ku butiitiizi bwammwe ekitiibwa kye kijja kugenda ku buvumu bwammwe mwamu wa butiitiizi ye ne yegulira ekitiibwa edda waliwo wajjajja wa gundi walingayo baana bawalaboka naye nga babatiisatiisa ebivubuka byokukyala ebyo ngolwa bawala bakuze kakati nga bijja ng'abaana batya kumbe ebivubuka biba bize bijjiridde bo abaana bayingira sawa 12 ne bajjeeka ne bagamba munnange egundi abaana babatiisa biki tata nagamba nze nnyina wano omusajja nobwolaba omusajja bannange wiire genda okuume banno sebo nga atyebwe naye nga nfulumayo nange ningambange nze mulinzi aliwo nga bajja badduka kiki ne mbuuza ani ali ebweru ate kati nga ntidde naye neŋŋamba kansooke nfulumeyo ng'omusajja nensoka ne bagamba bannaye katongole yaleese wakasajja akanaka katongole kali kasirikali naye nga nange gunkubire muno mu kibegabega naye nga nange nfulumye olumu ne mubuuza wange gwe ssebo kiki olina paani oba tolina paani bw'oba tolina paani genda atolina paani n'agenda alina paani n'ambulira ki kyanonye mwe nno musaaga waliwo woyina okuba obuvumu sibula kuba nti olumu oba totya bw'oba gwaliwo kola ekyo olowooza Musa yali Mukama yamutuma Musa ne Aroni bokka ono Farawo Bayibuli egamba yali alina abalogo yali alina amagye yali alina emmundu naye ne Musa yayogeranga lwa Katonda n'agamba nange sijja kutunula mu maaso naye gwe Museveni agamba awo wonna ate kasa mutandika ebyo gavumenti tuyambe ng'amanya abo basengule ab'omu lusanja nga bwe bali ab'omu lusanja baagenda oba baagenda nga simanyi nga ndi mukweyokya abeerusanja baagenda tebali waabo mu lusanja abasigalawo kasi mmwe mugambe ekintu kimu eyagulawo jangu otusengule mwebake temutawana kukuba nduulu anti bayagalawo omusajja agambye twasenga bajjajjange bajja wano 1905 ani amusengula kamanzi kamanzi asengula owebbanda tokaayana mubagambe bajje basengule temutawaana buli omugula ejjambiya gula omusekuza omuseke nze kyenva njagala enkola ya Isirayiri erwana bwesaba kati mmwe mwagala kwefuula Abaisirayiri nnyo you are more Isirayiri than Isirayiri ze muserevuze mugenda saba busabi Isirayiri esaba bwekukuba waliwo omweyambuuza naye pasito oli mulokole oba oli mutemu butemu kwegamba nga gwe katongole yazaala mutemu nkola ya Isirayiri
Israeli ina abagenda ku rusozi ina abagenda mu kiwonvu bo baze kusala mitwe hey asaba jali yenenya ku rusozi jali naye nana akusala ko mutwe wali kubanga wali wo wano webigenda okutuuka nga wali wo kusala ko muntu omutwe nkola ya Israeli gogendo jirumbe Israeli tekola kintu nebwe biba bine bya present day tasobola kulumba Iran teinza kusindika miza irungo temaze kusaba bakulimba bakulimba basoka kuita ba intercessor ba warriors ne babuza kike mulaba tugenda mukuba niyi yikatonda gamba kintu mumukube mulinya lya Yesu ne bakusindikira ekizuka ne kitula uwe nyine we bakipimye na yamwe you want to tell me that you are more Israeli than Israeli the muselebusi kwa gamba boba siru abaruwa nanga weba saba mtu ule abe banda muvee wote baba sanga na huu ni nakuze baba wade nyingi muvee wencha bembate musobola kweru wanako nga musobola kutambula na mungende banda ya ena mugongo sicha sasira bana Uganda mwina na manjige mwona barazo mkaza azimbi ebigere no nobuguwa wenga to obukoba wenga to bumu yingi denyama chichi atambu de kufayi banda anti amanyi mugalina mugakole mwe bitaba yamba ulira mwe ngeze mchitabo charuke sura kumina muenda olunyiriri olwasatu mwe muenda luka muenda luka kumina muenda asatu mu muenda Yesu yasomesa Bible gamba Yesu yali asomesa abayigirizwa abe wa bwoboso Yesu leyo waliwo olwogano ng'abantu bangi n'abayigirizwa nga bawulira amaanyi omuntu waabwe ayogera bawulira ekintu kyekyo bagira ba bapike ekintu bale kana basa kanya bagira bati Bible gamba kya bafalisayo ne bagamba bwe bati gwe sebo koma kubayigirizwa abo basirike koma kubayigirizwa abo basirike Yesu nalagamba bwati abo bwe mu basirisa bwe mugamba ati abantu abo basirike nama inja gasobola okulagira amayinja ne gogera owulida amanyiga ekigambo twalina abantu be twayituluuza nti batulwanirira ne babagamba basirike ne basirika kyobulanze banne ndayagadde nnyo abasoga mufumbiro yagambye bwati mufumbiro yagamba kulisi bali omunsi kulisi bali omunsi sikwewuunya Botwe fulira fa abantu abalamu olaba waliamu omulambo gwa nebanda olukwe omulambo nogwegana nga twakwesigisa ebitundu by'omulambo gwa nebanda noguliamu olukwe kati fu botwe fulira sitya era gwe kyo nkisuubira kubanga okukikola wakisoka ku mugenzi ngamba banne oyo Kristo bali omunsi yaliko nga opposition kweyimiride era nga musoka menane mu musirika Dr. Kristo bali omunsi agambye ki ni mugamba ya Kristo bali omunsi waffe okitegedde Kristo bali omunsi era nga parliament toyogera nga Kristo nayogera Dr. Kristo bali omunsi wa opposition ntugamba okay oyo bayogedde tulinde kutayebwa tayebwa agamba ki ne tulinda ko tayebwa waffe tayebwa waffe no tumwagala nnyo mama bwa maluko gantu kama nedda tufune yo mukyala ani tamongi FDC nga tulina abantu naye baba sirisa musome nagamba abo basirike ne basirika naye nga Yesu yayogera ekigambo bwe banasirika amayinja gana ayogera ejjinja lyogerera we liri ejjinja tebalireeta eliri ekkata lyogerera kata waliwo ejjinja eriri ettake duli lwazi omanyi tololo gundi roko kati diri ttake waliwo agali e Uganda awo ejjinja Yesu yagambe ejjinja lijja kwogera era kyova owulira ne kakati bagamba gasuma yagambye kwagamba Kyagulanyi tosobola na kukoma ku bantu bo kwagamba nze banvuma abantu omutwalo mulamba omulamba yagambye nalaze era komenti si zonna nziwandiika waliwo nakigundi egundi yagambye nti nno waliwo nabugundi egindi nagamba nti waliwo sekiziyivu naye ate teyanvumye yawenenyeza mbwa bamugambye abo batono omutwalo tuyagala miliyoni yebe kuvuma nakakasa nti kati ekintu kyagize kati amayinja gegogera ejjinja bw'olikuba k'enkumbi enkumbi yebongoka kati kikusaana kubanga ejjinja olirabye gwe n'olibuuka abanyankole tulina olugero olugamba nti enkumbi eri
Ejinja lirabiddwa teriyuza nkumbi. Ng'obadde okabala bw'oti bw'oti. Bw'olaba ejjinja enkumbi ebeera tekyayulise. Kubanga either olitema eno oba eri. N'osikalisike n'olireeta. Aha! Yesu yagamba tebajja kusirika. Kubanga bwe kiba kiseera kya kwogera ng'ebigambo byabwe byetaagisa. Bwe basirika n'amayinja ganaayogera ky'ova olaba bakakwerege. Bakulirisa bali omu nsi bye baayogeranga. Bwe baabireka awo amayinja gaabikwata tetulina diguli ku mitwe. Haa. Gwe nze njagala otere waawo akakaddo ngambe yogera oluzungu essaawa ssatu. Bwe nnaakuyambayo nja kwogerako essaawa bbiri n'eddakiika nga 45. Olodonduweza. Olodonduweza bw'oba osasudde bulungi. Nendekayo balansi wa dakiika 15. Lwaki emakerere nasomerayo puleepu. Nze nayiiyayiiya ne nnyingira oba nayita mu kituli wa. Nga nva wali nasulanga waliku. Ani akuna matata. Okirira mu lujja lwa akuna matata. N'okkirira awo mu buyumba buli awo wansi. Nasulanga awe w'omuzeeyi waliwo omufene omunene awaawaawaawaawo. Awo nze bwe nasulanga. Era nga tuva awo natutambula n'abaana ba yunivasite. Skwi. Nange nengina nentulako emakerere ngamba afaane katongole yangamba sijja kulinnya makerere ne nninnyayo nga nsomera ku Bright Way College Bukesa. Nengina nsoma prep ne mukuba 3-0. Ayaya. Wulira. Amayinja baasirisa abantu kati amayinja geegoogera ky'ovuola abato ffe tulina ky'otugamba. Kubanga abantu betwawo abantu abaali balina okwogera bwe baagaana okwogera ne mubasirisa kyali kyawandiikibwa dda nti abo bwe banaagaana abo bwe banaasirika Yesu ye yakisoma Yesu ye yakyogera abo bwe banaasirika amayinja ganaayogera ky'ovulaba buli muntu yenna agenda okutwata akingagamba bataddewo abantu ku NBS buli muntu gwamaliriza gwaggyeko omutwe ku NBS ng'ate bwagumuggyako tadda. Nsereko ne Rastamani. Rastamani yakwata ekiso. Yani, sema kade. Nsereko teyasigaza nsingo. Ani, jingo ya gamba, labe chini mumalaru. Sanguka, azimu. Na mse, omutwete kuli. Mm-hmm. Namboze baramu, idioti, ani. Foolish idioti. Neye bandange. Buli muntu no uwe. Ani. Gasumba mufumbiro. Tekuli mutwe. Ani. Senyo nyibebe kuru. Kwa agenda tada. Ama inja gaja kuogera. MP ya jajoga yena. Atenseleko. Omiyaye na jane viviri. Che yakula MP. Mwe mulesa abatasana okusanira ate mukama yebale. Ate fetu andi yogedde ko dinga kulisi bali omunsa ayogedde. Kulisi bali omunsa yajja natulimba nagamba mwe bannayuganda musoke mulinde ku fetu tuli basero. Government policy. Mulinde ko ngo omwoleso gwe Dubai tegunna bakugwa. Naye abe Dubai muyinza okungamba omwoleso tegugwanga. Kulisi bali omunsa aliwa. Bwe mwakole ebyobusiru. Ebyobusiru bwe mwakola ebyobusiru Katonda nasitula amayinja. Yesu yagamba amayinja gajja kwogera anti mwakwerega ky'ovola bambagamba mmwe ab'omulembe guno waakiri Qur'ani egamba omunafu kikyawe asobola okikwatako kikwateko. Nze nzikiriza mutabani wa Kayira asobola okikwatako nze nsobola okijjawo n'olulimi mutabani wa Kayira okujja konga omporose bulungi n'omporota awo nange nenja nenkikwatako kubanga batu we mitendere esatu David Kayira kikwateko kubanga ne kitawo yakikwatako nze nkijjawo n'olulimi kati omusogo omunafu ye yakikyaye ne kivayo nga kitegedde nti naye bannange nnyongera okuddamu okwebaza Janet oli mukazi omwana wa muno wamukola ekintu oli omwana kye wamukola. Omwana jena atasobola kuwa speech nga tatunudde ku gundi. Bye yewandikide simanyi kusimu buli dakiika ine yimba naye mukama. Janet oli mukazi.
nze Janet njia muo mudari mubadde mutenda pesa enso ozoko oye mukazi tamanyo ozoko ozoko yanka abye binai yanka abye amaziga mu Nigeria ozoko nagenda mumanya ntintino pasta nga amaziga genka abyo gamanyi nga nze manyi bitufu nga bayi olunga nakaje Kampala ndi katara ozoko yanka abye amaziga gamara mu kiwanga ayino mwana wa munegu yatunuza mu akatochi na muta amaso nagenda amukwata nga akuze kuzemu wano bwati ku kiseminti na amubako kiseminti na abotoka wano nakaba amaziga katemfwe na ye nazemu okulaba asinga ozoko bobo mwagala ali wali alina amaguru gatambulanga butu sezirimu amazi uli omukazi yekoze ebintu naye yakola mwana w'omugenzi ekintu ole mwana simu erere abebusoga bamutunde ne bagamba bambi bambi omwana wa munne labaki yamukola labaki yakola mwana wa munne ate bambi nakyo nekitambula nekikuba jamba bana ne bagano kiddamu mwe muwulire temugezane mutya mu 7 mwe mayinja go mulembe guno Yesu ge yalagula kati mayinja mwe temugezane musirika hey mwe mayinja mwe temugezane musirika sigamba mayinja omugenzi ngamba mayinja mwe amayinja mwe waliwo omuntu abuza yika kati abaana baagala ki waliwo yambuza naye wili olekanira kitukuwe ministry kisiyagala nzi njagala Uganda gubagambye ko Syria ndi mu ministry bulijjo ndiaza ministry tata yanga nogenda mu nyanja yanga mba sigeza ne mbalaba mu nyanja yanga muvuba era fe tuvubye tukuze nga tubuza bulijjo ndiaza mu bulijjo ndiaza muvubye kuba twagenda yo olumu ne bamugamba yabu kugamba bulijjo ze mulya ne muchuma ne babagobane ku somero umwe muzivuba temugezane muli nyayo umwe muzivuba kati ezintu siza wano mbadde ndiaza ministry mumanyi jempise bulijjo ndiaza sina ministry je njagala Uganda hey mbu kakati chicho yagala ekitufu sirina njagala Uganda Museveni yalimba bajjajjaffe n'abarepinga natufuga emyaka ana kati ate fwa yagala kuturepingirawo mutangani watulepingirewo echo neva techigenda kubeerawo ne bwana asomba amajaga fanana gatya ulira kasibyo kino kyawandikibwa tugende mu kusaba obudde bugenze ndaka tufune ko obuddo obusaba Bible egamba mu Bebulaniya esura nya olunyiriwa 16 Abebulaniya nya 16 Bible egamba bweti nti tugende n'obuvumu mu maaso ga namulondo y'ekisa tusabeye ekintu kye twagala ekintu tusobola okutuyamba mu biseera by'obwetaavu mu biseera by'okwetaaga nga twetaaga tugende n'obuvumu sina kutya kubanga batuna agenda n'okutya tetujja bifuna Abebulaniya nya 16 obansomeyo nayo obudde bugenze nti tugende ne confidence nga mu kusaba kuno kwe tugenda okusaba musabe ne confidence muleme kusaba nga mulaba mbu Museveni munene nnyo mumanyi Katonda wakolera we walinga gwe amagezi agago gakomye n'okwata amagezi go n'ogesigisa mu Katonda asinga kukolera awo ng'oli ku nnyanja myufu BanaUganda mulaba amagye gazze gayise mu Uganda simanyi kuyikaaga Tanzania kuyikaaga Rwanda toyinayo kabundu babagano ogule Jambia babagano ogule emisekuzo kati olwo mutidde nedda awo nga muli ku nnyanja myufu Katonda wayingirirawo nayawulamu ennyanja emyufu mujje ku namulondo ya Katonda ey'ekisa n'obuvumu kati gwe yasibye ate ng'enjala ekulumidde bwerere ng'otya nayo omusajja ayine mundu gwe genda olye enjala ekulumidde bwerere nze Katonda wange bw'ayogera ekintu nti awojja kuyitawo mpita wo ne bwaba tewali kkubo yagamba Isirayiri muyingire mu nnyanja mugende muyita wakalu muyingire mu nnyanja muyitewo mugende bwe munakwata Bayibuli ne mugiteeka mu practicals ojja kutandika okutambula ennyanja gakutuke mu bulago naye nga komandi egamba tambula ojja genda okulaba nga gakomawo wansi mu kundi nga gakomawo ng'enfuufu efuumuuka Isirayiri yalaba ku nfuufu efuumuuka wakati mu nnyanja ekyawandikibwa nokituukira nti mujja kuyita mu nnyanja awakalu naye nga batandika batobye baagala nnyamu
tugende ku namulondo kati tugenda kusaba nga tugenda ku namulondo ya Katonda yekisa nga tusaba naye tugenda na confidence obufuzi bwa Museveni bwagwako tetubukomya bukomya nedda tunyweze echo naye yennyini akimanyi kyovula bange mundu nyingi naye yennyini akimanyi nti obufuzi bwagwako kyovula bange mundu nyingi chakulanya atambula mu bantu ne bamuyikira na yo mwana wali koru goru wachi mwababa antunga mwamu agara mureka jenga chagulanyi wajia mureka jenga chagulanyi wajia mureka jenga mureka jenga chagulanyi wajia onoraba mwepata kuhito jewo oguntu gugutuare wachi tulo guzike beba singo kuchima nyantu wabufuzi be siba kobu esibe chagulanyi wababa atambula yela likirida muwendo kwa abantu munji onasoka kusomba nafumba no kufumba na guni nabatera w'obunyebwa obunabaleta beba singo kuchimanya lwakuba mukibale myo kutegeera wabula bakyusa bukyusa bato ne bagambe ono wa Museveni ate kiye kyo binye gundi kibina kya kibalama ati siza abana ate iPod ulira bagamba bwe bati kimuntu ke bavudde batwala NUP yagana okulya sente za iPod ate nga nsereko ya tugamba bali ku sente za iPod bali ekitufu kyeki ekitufu kyeki omwana aganye okuteeka mu nkola eteeka lya political party act okulya sente za iPod ate ebikibiki ate omwana akolera mu 7 abaffe bafa ate alya za iPod ate yazigaana abasajja bagamba Katonda wa Isirayiri alwana kumacha tubalumbe nga buziba Isirayiri yo yali ya masteringa kimu omulabe uwafu butuka wonna wajira witumukubira kuba gwe guno omulembe gw'amayinja okwogera amayinja kati geegwogera ekisooka tetulina kyetwagala ekisooka tetulina kyetumanyi kakati nze kakati munnayo ogenda kunsobizaki kyesigenda kwetuusaako era obwo obutonotono obwo nsobola obwetuusaako kakati munnayo nze ogenda kungambaki waliwo be basuubiza simanyi bagenda bawa biki naagwa amatu nedda fetu tuina kitwagala twagala Uganda na fetu ekolere ebya fetu bijje wansi nga mukama yagamba Isirayiri gwengendo osome tujja soma olulala yagano okubayisa kukuba eri okumpi eri omu bafirisuuti waliwo we baali basobola okutambulira eddakiika nga ziizo batuuke we baali balaga n'agamba nedda mujje muyite eno mujja bivali winga nga muyise eno n'abayisa mu nnyanja emyufu katusabe mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nawe nga busaba kati tusimbudde tugenda ku namulondo ya Katonda yekisa n'obuvumu tuyina eddakiika 10 zizi eddakiika 2 tuyina eddakiika 10 tumaliriza mu ddakiika 3 kati tuyina eddakiika 10 za kusaba kati awo woli tandika okwogera kyoyagala ku Uganda wulira tetugenda kusaba tugenda kulagula yatula ekyo kyawulira kyoyagala Uganda ebiri yatule chocho ya kyoyagala Museveni kimutuukeko tugenda ku namulondo ya Katonda waffe obwo busika bwabajajjaffe obwo busika bwaffe Uganda busika bwaffe si bwabanyarwanda si bwa Museveni si bwabasumali tubabudamya lwakuba mukama yatugamba tubabudamye tusabe mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza mukama tuze tuli wakati mukusiba n'okusaba olw'eggwanga lyaffe mukana ngendo kukotinga Yekosafati bwe yagamba Yekosafati yakubuuza bana abantu sibe watugamba tubalekere twali tujja watugamba tusimbule tutambule tugende naye betusanga tubalekete tubakola ke kintu mukama sibe bana abatulumbye febe twakwatirwa ekisa kati atebe batulumbye mu nsi eyaffe kati naffe mukama bwe gutyo bwe guli era bwe gwali ne mu Buganda bajjajjaffe wabagamba abasajja abajjanga bakubye empale ebiraka nga bazze okupakasa mubawe ekyeyo bajjajjaffe ne babawe ebyeyo ne babaaniriza ne babawa ssente ne babasomesa ne babayigiriza n'okwambala bajjajjaffe ne babakwatirwa ekisa naye bazzukulu baabwe kati be batulumbye naye mukama olw'ekisa bajjajjaffe kye baabakolera yimirira naffe Yekosafati yagamba mukama tuyinza okulabikanga ffe abanafu
kitufu tusobola okulabika nga ffe abanafu ate nga bo beegasse. Naye olw'endagaano gye walagaana ne bajjajjaffe, endagaano gye walagaana ne Mwanga, endagaano gye walagaana ne Kabalega, endagaano gye walagaana n'owankole, endagaano gye walagaana n'owa Tooro, endagaano gye walagaana n'owa Busoga, endagaano gye walagaana ne ba ancestors baffe aba Uganda mukama gy'obojjukira. Uganda for Ugandans. Hey, mukama bano betwakwatibwa obukwatibwa ekisa ne tubayigiriza n'okusoma n'okuwandiika babisanga mu Buganda, babisanga mu Uganda. Hey, mukama tebasobola kutwala ttaka lyaffe kubanga walituwa. Hey, mukama eritaka walituwa. Era mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nga nkwoti nga Yesu gwe wennyini Bible egamba watambula n'osuubira okusanga ekibala ku muti. Ebbanga lye gwali gumaze ng'osuubira okulyako omuyembe n'otasangako omuyembe. Obusungu bwe wakozesa n'okolimira omuti ogwo abaasooka tebaamanya nti nno gukaze. Bakitegeera madda nga bakomawo ne bagamba si gwe guno omuti jjo gwe bakolimira. Mukama emyaka 36 Museveni gy'atufugidde Uganda teriiko kibala okuggyako amaziga. Hey, mukama abasajja ababonyaabonya n'abasibe n'olwaleero abasibe bakongose ku mmotoka babakubye ekigo ne bafwa n'abasibe ate be basibye ne bababonyaabonya. Mukama Uganda tekuliko kibala ku mulembe gwa Museveni. Nkolimidde DNA ya Museveni okukala mu linnya lya Yesu ng'omuti guli bwe gwakala Museveni ogenda kukala ne famire yo ne DNA yo tegenda kuddayo kuvaayo yadde akima amazzi ku kyalo mu linnya lya Yesu. Okulya balimala kusabiriza n'ebingi by'otuumye biri bagendako okulya balimala kusabiriza. Bayibuli egamba bweti mukama yagamba mutabani wa Eri Fenekansi okulya olimala kusabiriza. Generation yonna n'agikolimira olifa osabiriza. Famire ya Museveni n'ebingi bye mubye biribbibwa. Bayibuli egamba nti omubibwa amala okutuuma entuumo ne bamubba abangola babitwale, abatanzania babitwale, abomu wa babitwale yonna gye biri babitwale waakiri babitwale. Abaana bo n'abazzukulu bo n'abazzukulu b'abazzukulu bo bajja kusabiriza okufuna ekyokulya balimala kusabiriza kubanga ebbanga lya myaka 36 toliiko kibala okuggyako amaziga. Mukama Uganda batufosinga okututeeka ku migga gy'e Babiloni ne batulagira okuyimba ennyimba ez'essanyu naye ng'emitima givulula. Kale mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu mukama Museveni tagenda kuddayo kutufuga. Ate mukama leke entebe yeezitowe weebale nnyo mukama. Weebale nnyo ozayo Museveni yeera tatya mundu ngezimwetolodde eddembe alifuna kate ng'ali mu mundu ate nazaazitya. Bwe baba nga tebazitya lwaki ze batamanyi bazijjako mu magazini? Neddo luli ku mbalwe luli ne ku muyizi. Mukama tuteekera ddala ekkomo ku bukulembeze bwa Museveni taliddayo kutufuga. Ne mu nnyumba ye temuliddayo kuvaayo mukulembeze n'omu mu linnya lya Yesu. Era mukolimidde ng'omuti guli bwe gwakala Museveni ne DNA yo mukale temuliddayo kubala kubanga we twetaagiddeko ebibala tebibaddeko. Mutubbye emisolo, mutubbye resources, mutubbye minerals zonna, mubbye buli kintu kyonna, mubbye amataka g'abantu naye mukama yeebazibwe kubanga g'amataka mugatwalidde ku mpapula gajja kudda ku mpapula. Mpozi mugateke kutrole mugavuge mugatwale e Rwanda. Anti mpapula kuwandika si kuwandika bwoti mbuno wasimwe wili era wajja kudda nga bwe byagenda bijja kudda. Nga bwe byagenda bwe bijja okudda anti mpapula. Yes. Mu linnya lya Yesu mwana Katonda Isabena Museveni nkukolimidde okale ng'omuti guli bwe gwakala kubanga toliiko kibala ne DNA yeekale kubanga tukutestinze for so long 36 years zikumala okubanga oli wakubala bw'oba toli wa ate Bible egamba bweti omuti ogutabala bagutema ettabi ne likala ne balisuula ne ku muliro ate era ne balyokya. Museveni osaanewo ne famire yo. Mu linnya lya Yesu buli ayimiridde mu kkubo lyaffe Museveni ne Kagame. Ekitala tekikoma bukomi mu nnyumba ya Museveni kiyingire ne wa Kagame kubanga Kagame okusoma osomedde Uganda okufuna mwembi okusomako mwasoma nga barefugees mu Uganda ekyo kyemulabye okusasula Uganda. Ekitala kya Katonda kibagoberere omukono gwa Katonda gubawoolere
muri nnyo lya Yesu. Hey, okusoma ko nga government ya Uganda yebalabirira yebasomesa. Ekyo ne mujjo okuyiwa omusaayi gwa Uganda, ekitala kya Katonda kiyingire mu nyumba yammwe. Ekitala kya Katonda kiwala n'emirembe gyammwe musanvu okuva kati muri nnyo lya Yesu. Emirembe gyammwe musanvu giwalanirwe olw'omusaayi gwe muyiye mu East Africa. Museveni ne Kagame. Ekitala kya Katonda kibagobere. Malaika azikiriza asulenga mu nyumba yammwe. Aberenga mu nyumba yammwe nga mwali ekyemisana n'enkyeggulo. Mulinnya lya Yesu. Mulinnya lya Yesu. Mbakwali midde mukale nga omutwe ogutaliko kibala bwe gwakala. Kuba temuliiko kibala. Kwolwo tebategeera nti nno gukaze. Enkeera baba badda. Filipo siye yasooka n'agamba, mumulindeeko. Mulindeeko nammwe ate mugenda kiki. Guno mutisi gwe twayise kuwano nga gwa guliini. Guno mutisi gundi sigwe ani. Labbi sigwe yakola midde. Naye kakati nga lwaki okola ekintu kino kati omuti gukaze. Gukale mu linnya lya Yesu. Gukale. Gukale, gukale. Buli kintu kyonna Dawudi yagamba nti Mukama mu meeting zaabweyo gye bateeseza gy'oba basanga. Obusaale bwabwe bubakwate mu linnya lya Yesu. Bye bateekateeka bibaddire mu linnya lya Yesu. Mukama pulani za Museveni nyingi nnyo ez'okutta bannayuganda. Ali mu kugabira abaana empeke. Naye bannayuganda omuntu n'akonkona n'akuwa empeke. Zino empeke z'abaana simanyiza ssenyiga naawe n'ozikwata. Naye mmwe. Naye mmwe. Nkugambye omusajja eno bato bwe mulema. Eyo part of bato. N'owa abaana empeke za ssenyiga. Wazala bakibu tasobola kujjanjaba. Bawe bombo. Afande Katongole bwe yalemwa tutwala mu ddwaliro yatuwanga habbo. Abaana bakuulire bombo. Abawe mpeke kuchi. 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 Kwa kamba, temuma nyinti bwosime milandira jomu yembe. No joza. No jitokosa. No teka mugurini na guosa anze. Omwana bwanywa wono musujja n'ekifuba. Tobi manyi. Tochi manyi. Tochi manyi kwe gamba. Tochi manyi. Mulinya lya Yesu mwana Katonda isabina. Mukama Uganda emyaka 3 mu mukaga ejimaze mu maziga. Ejimaze ekaba. Na yenda buli muntu yenda agenda okuyimirira okuyamba ku Museveni. Ekitala kimukwate. Bible egamba omusajja yafumita omuntu effumu ne liyita mu mugongo ne likwata olubuto ne likwata olubuto lw'omuntu n'omugongo ne. Kate buli muntu eyetunze ku kulwanirira Museveni kikukwate. Mukama waliwo abasumba abaliddemu abantu b'olukwe. Wagamba nti oli bataagula taagula. Nsaba Mukama otaaguleyo omusumba wa nsawo. Bible egamba nti oli bateega ng'empologoma mu koseya. Koseya musanvu, koseya meka. Nti oli bataagula taagula ng'empologoma. Mukama nkusaba otaagula taagula yawo omusajja omu. Abasumba bategeere. Bible egamba nti mu Ezekeri oli bataagula n'akabubi k'omutima n'okaleka ebweru. Omutima n'oguggyako akabubi n'oguleka ebweru ng'ebikennembe bigulya. Ekyo Mukama njagala okikolayo ku musumba omu. Bayige nti ekisibo kya Kristo tebakizannyirako. Paulo yabayita n'abagamba nze ngenda. Wano nvuddewo guno omulimu ngumaliriza mbalese wano mwenna abalabirizi. Yayita abalabirizi bokka bakazimba mugalu n'abagamba nze ngenze. Naye ekisibo kino si kyammwe. Ekisibo kino nnyini kyo yakigula na muwendo temukizannyirako. Naye bano Mukama baddidde ekisibo kyo ne bakizannyirako. Gwe guno omulembe oguzannyidde ku kisibo kyo Mukama. Nkusaba okke n'omukono gwo ogw'amaanyi. Otaagule yaawo omusajja omu oba n'abaani abalala bayigireko. Nti wayiwa omusaayi gwo. Watugula na muwendo. Watugula na muwendo. Kabomu kavuga kamu omukazi n'adduka agenda otuuke kangu omwana yamulese mu tawuni. Tasobola kuyirawo omwana we mubiri. Naye gwe n'otuyirawo omubiri bo ne bajja ne batubba ebimu by'ekkumi. Mbw'ono agende Boston n'abanaaza ebigere n'ajjayo emitwalo gya ddoola 3. Naye Mukama lwaki? Mukama njagala otaagulayo omusumba omwawo. Bamusange ku makyanga omutima guli bbali. Guli wali gukuba gwokka bwe guti naye nga teguli mu nnyama. Bategeere nti muggulu waliyo Katonda. Mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda ayinza byonna. Mukama tukwebaza kubanga watuggyako ekivume kya Museveni. Mukama watuggya ate Museveni akimanyi nti si pulezidenti waffe. Mukama Museveni akimanyi ky'ovula bayeebugiriza n'obusirikale n'emmundu ate n'abasirikale si babe. Kimuluma abasirikale otuwa information. Ate weebale nnyo Mukama. Weebale nnyo Mukama. Abantu abo batabule tabule nga bwe watabula tabula omunaala gw'ebbabe eri mu linnya lya Yesu.
Muli nyere Yesu. Nsabidde abalwadde. Nsabidde abanyigirizibwa. Nsabidde abagala okufumbirwa. Waliwo wano Mukama baagala amaka. Waliwo omuntu waliwo n'ekintu kijja ekiro ne kiyingira obuliri. Ne asula n'ekintu ky'atamanyi. Naye gwe kintu gwe toddamu kuddaawo. Muli nyere Yesu. Toddamu kukomawo. Efujjo ly'okoze limala. Todda. Todda. Toddamu kudda muli nyere Yesu. Mukama sisinkana abasajja n'abakazi wano Mukama obayise we batasobola kuyita. Mu Kristo Yesu mwana Katonda ayinza binatusabye. Amina. Katonda omulungi ow'ekisa abawa omukisa. Tusisinkane enkya Mukama bw'anaaba ayagadde. Temusirika kuba mmwe mayinja ag'omulembe guno. Neera nammwe bwe munaagaana amatafaali ganaayogera. Amatafaali gajja kwogera. Mbagala nnyo sigadde nze ASP Asimuwire. Bible&politics. Njagala okwebaza munnaffe ali mu Vietnam. Bakwatagana n'omuntu oli gwe nabagamba leero ankubidde ng'asanyuse nnyo nnyo munnayuganda owe Vietnam ayambye munnayuganda abonaabonere Vietnam n'amuwa miliyoni emu n'ekitundu eye Vietnam asobole okuyita mu mbeera gy'ayitamu. Bambi mukwano webale nnyo. Bannayuganda mwebale omutima ogwo. Muzimbe omutima ogwo. Ankubidde nga musanyufu nnyo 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 ng'ali happy. Bambi mwebali nnyo, mwebali eddala. Mwongere okulwanirira abaana abo ab'omu biyumba be nabawadde. Sinaba kuteeka bulungi matu ku ttaka kumanya kikiriyo, naye bambi mweyongere okukuba buli ssimu gye nabawadde. Tulabe ng'abaana bano tubanunula. Sigadde nze ASP Asimuwire, Bible&politics, I sign out.